Olunaku lw'enkya Palamenti eddamu okutuula era okusinziira ku lukangaggalo ebiteeso ebigenda oteesebwako olunaku olw'enkya. Ekiteeso ky'okujjamu Minisita Passes Namuganza Obwesige kye kigenda okusookerwako nga bakikubaganyako ebirowoozo n'oluvannyuma lwakuba akalulu agenda okumalegube mu kibya nga bamulanga okuyisa olugaayo mu Palamenti ya kuno. Omubaka w'ekibuga Mukono Betty Nambooze Bakireke agamba nti ababaka banne basaanye bateeka essira ku nsonga ezimba eggwanga kubanga eky'okujjamu Minisita Obwesige bandiba nga bamala bya mbulago kubanga omukulembeze w'eggwanga yamulonda yalina obuyinza obusalawo oba amugya mu ofiisi. Palamenti yayisa ekiteeso mu bulambalamba ate nga n'ensonga zitegeerekeka ng'omukyala amaze okugamba nti yagula emmese buli emu miliyoni munaana bigibigibigibigi ni Palamenti n'emufumuula n'olwaleero wali Minisita. So we gamba, waliwo ekintu ekyo kye bagamba nti Palamenti mbu kati tuli bawi b'amagezi nti ate gw'owa amagezi wadde mbu okugatwala oba obutagatwala. Eyo interpretation manyinfu ne gye bakozesa. Nze ndowooza minisita wa Mwami Museveni okumugoba n'avaako nga naye ayagadde. Nambooze anenyezzanyo bwa NRM olw'okulemererwa okugonjola ensonga zino mu ngeri ewaseruganda okusinga okujanika mu lujjudde mwe bayinza n'okuwebuulira bannakibiina kyabwe. Nalaba omwogezi wa NRM Mwami Dombo ng'agamba ebyo bintu byaffe tugenda bayita tubatabaganye bwe nawulira agamba. Nange ne ndowooza nti wamma ekyo kituufu osanga nti eyo yali badde ensonga ya mupate. Ninagenda okulaba ng'ate bigenze maaso. Nenze sikyalina kintu kye ntwalanga kyakusaaga nga bakyogedde nti Palamenti eno egenda kikola. Nze engeri gye baagobazaako nali ndowooza nti basaaga. Akakiiko kano nga katandika okubuuliriza, Minisita Namuganza yategeeza nga bwe yamala edda okudduukira mu kkooti era gy'alinze asalewo eggoye ku nsonga ez'omuvunaanwa. Wabula munnamateeka George Musi agamba nti Namuganza bw'aba tannafuna kiragiro kya kkooti eyimiriza akakiiko okumubuulirizaako talina w'awonera kumukubako kalulu. Nga bw'olaba amateeka agafuga Palamenti rules of procedure gagamba nti ekintu ekiri mu kkooti bw'aba tewaliwo nvumbo evudde mu kkooti nti temugenda mu maaso. Okusalawo okugamba nti oba tugende mu maaso oba nedda nga tewali kiragiro ekyo kuba kusalawo kwa sipiika. N'olwekyo kati mu mbeera eno Palamenti yali ntuufu okugenda mu maaso owuliriza ensonga kubanga tewaliwo kiragiro kya kkooti kibayimiriza. Wabula musaga ababaka nga batunuulira ensonga zino balina okubeera beegendereza ennyo kuba bayinza okwesanga mu kattu bye basazaawo byonna kkooti ne biyimiriza. Kaakati olw'okuba nti ono obutakkaanya obubwe bulina wakubiriza olukiiko kibateeka mu kattu nti ng'oggyeeko oba Namuganza akoze ekyo oba akoze eki byonna byonna ebivaamu olwa prosesi eyo okubeera nga yeetubiddemu okubeera nga mulimu omuntu alinamu interest nze ndowooza kkooti esobola bisazaamu byonna ebivaamu. Musagamba nti wadde bangi baweera okugoba Namuganza naye ssemateeka tabawa buyinza bumugoba mu ofiisi era bandisanga nga balemereddwa singa pulezidenti w'eggwanga takkiriziganya nabo. Appointing authority ssemateeka wafakkiriza kibayita separation of powers nti buli ssiga lina emirimu gyalyo. N'olwekyo okulonda baminisita n'okubagoba president oba executive kati mwe Palamenti mba muyisiza ne mugamba ono tukyamulaba tumugyemu Obwesige kumugyamu Obwesige n'esi kumugoba kuba minisita kuba simuwa bamuteekako. Namuganza singa agibwamu Obwesige si agenda kusooka kuba minisita abazi baweereza mu gavumenti ya president Museveni kubanga bangi bayisiddwako mu nkola eno okuli kabakuma masiko Jim Muhwezi Katugugu, Saida Bumba, Chidu Makubuya, Sam Kutesa n'abalala wabula bamu ku bano wadde Palamenti yabagoba pulezidenti yagaana okubajjako ate abamu ku babaka abazze batandika eky'okujamba Minisita Obwesige balemereddwa okukituukiriza era enteekateeka zaabwe zizze zigwa butaka. Pausiano Mukibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Right, honorable, is this parliament above the law?